gomu kubafunye invitation z'okulayira kwa president ngenda kuze mwezi 12 teban sijirina. I've not been invited. Ndoza bamanyi nti bamanyi batasobola kubaawo. A former presidential candidate. I've not been invited. Well, if they invited you, would you attend? Kati inviting me as an afterthought, at least bakuyita mukwenya kube bavuganyako nabo kyekikulaga NRM spirit mwekolera nti bote tebakiriza mu democracy. Do you think you deserve to be invited for the president is swearing in as a former presidential candidate? I don't think, let me tell you, democracy commands that at least muba kwenywako. You send an invitation at Noop, you send an invitation at what, but I think they fear downtoners. Bamanyite bambaja kwata invitations baziteke mawulire bakasuke bogere ebigambo ebikambwe. Kati I think basazeewo butafuna bad propaganda. Naga invitations zaffe temuzibawo. Singa bakuyise wandigenze. Sandigenze. Lwaki? Nze sirimba sandigenze. Kubanga kuno eggwanga lifuna president omupya mwe bavuganya naye abamu bakkiriza ebyava mu kalulu. Yes. Akati bwe bakuyita nti jangu obiire ng'omujulizi nga president omupya alayira n'otagenda oba osindika kifaananyi ate ekifaananyi byanjawulo obutaateninga kulayira n'okutabangula okulayira. Sitabangudde kulayira kwamu naye saatendinza olw'ensonga nti nange nyina bye siri mumativu nabyo. Machazi ngamba nti neero obululu bwenafuna ne bandi baze batya mu butuufu butya sandi wangudde ne nyina bye siri mumativu nabyo mu byagenda mu maaso. For instance, nja kugamba mbu resources za government engozesebwa gye zaakozesebwa yali efevalinga omuntu ki waliwo ebintu bingi byesakanya nabyo. Okulayira national event oba event ya Mwami Museveni ekibiina yandibadde national event neera nga ebaawo oluvannyuma okuyita mu kalulu mwena ne muvaamu nga mu mutima gw'eggwanga nga buli omu at least ekonda ku mutima terikola ki teririna. But nze of course wanamala okulayira nja kumuyita his your excellence Mr. President. Sijja gamba nti si president ebyo sijja kwerimba omutwe gwange sijja gulimba, but okwateninga okulayira sisobola. Well, njogera ku n'abamu ku bali mu kuteekateeka omukolo guno naga nti quite a number of leaders across the world have confirmed okuba ku event y'ekkololo nga 12 abakulembeze wano mu region mu Africa ne mu nsi yonna okutwalizaawo. Certainly anti kakati kano ke kalulu President Museveni kasoose okufuna with a lot of legitimacy. Oh. Yes. Kyekyo mu Luganda. A lot of ke kalulu Mwami Museveni kasoose okufuna mu mazima. Legitimacy kyeki? Legitimacy okonebwa musta okukirizibwa leading opposition yali okubiri taina formal protest against this. Any formal protest teriwo. Oyine balwa jomanyi gahonali bachagulanya jiwandikira electoral commission oba kinga gase tukanya. Formal va mu kibozi. Formal protest gojina yona. Bagenda ko mu kooti anti bagenda luline bajjeyo musango mu 2020 ngamba mu kalulu kano bagenda yo abanopo nedda bawandika ke balwa nga bagambira electoral commission tetukanya nayo mulangiridde. Kati kiki bakola ekiraga nti akalulu tebakakiririzaamu bazira okuzira ki ebidda kafuta abawagizi aba MP bawe tebagenda kulayira bagenda kulayira. Folena buli lwakulaba nga togenze mu kooti tuwandise any formal protest. Kati go wagenda? Nze saagenda kwa so okirize byava mu kulonda. Anti neera nandigenze naye jukira bagamba nti nze njagenda kuteeka olawuze petition obijukira neera singa nagenda mwani ngambye nti Munyagwa agenze kutabula mission ya Kyagulanyi yekwese Munyagwa agenze mu kooti kuwa Mwami Museveni legitimacy ne tudde bali tuti naye kugamba ke kalulu President Museveni kasoose okufuna with a lot of legitimacy, international legitimacy.
bwe nawulira Honorable Kyagulanyi ng'agamba nti abazungu banvudde mbangamba nzire Uganda ntese ne Museveni. We are in trouble. We are in trouble. Aba internationally kasita bakulanga tugenze mu kooti nga towakanye nodda mbino ebyabanupu balimu ebyokwekweka abaka bategeka kulayira gogamba yadduka bagala kunzita onagamba bino onagamba opposition nga buli mwayo gere bibye ngogamba ngolingalaga nti Museveni yeyongedde amaanyi simanyi but opposition eri confused eri disorganized gwokuva lwe twamala akalulu wawuliddeyo walirayo press conference yaba opposition bonna awamu nedda. Why can't you initiate it? Because you're also but part of the opposition. I'm not the leading opposition. I'm not the leader, the lead of opposition. But you can initiate still. I can't because Sina that I don't know how I call it. Sina dale eryo lyemirirako kuyita banno. I don't have it. Oh, I know kuyita ina kubanga leading opposition political party or leading opposition leader. Yes. Waliwo de press conference yawamu egamba bana ebyava mu kulonda tetukanya nabyo. Nada. Kakati obukulembeze bajja kujja. Oli ejinja erikaba wa Street nti wali akasuke ejinja. Kati ekigaana Ruto okujja. Oba wa Tanzania mbuli ekimuganda. No wa Sudan Mr. Salva Kiir wadde mu kosefu kyekimuganda okujja. Tawulira wadde kerere, tawulira wadde jinja likaba, tawulira lina kujja. So abakulembeze bano bonna aboogerwako abagenda okujja balina kibalaga. It is very kabonero kabi eri opposition. It is a sign of acceptance. Eri leaders, international leaders, that we do accept that this man won. He is still popular therefore. Oh. Yes. Kiba kiraga Museveni nti ayine tutumu. Kibi nnyo naye lwakuba kati ffe tetulina think tank nga opposition etula ku analyzing ebintu bwebiti. Good. Ate bw'obagamba nti please tuli disorganized nga kati ono mulabe atuvumye. We are disorganized. We are in disarray. Kati n'owulira omukulembeze omu agamba nadduka tebanzita ate agamba nkomawo ng'okulayira kwakagwa. Abatemu banaaba bavuddewo abali baagala okutta nedda. Si waddembe kudda? Waddembe naye abatemu banaaba basenguse. Yagamba abali baagala okumutta mu myezi ebiri. Banaaba bavuddewo ajja kubaawo abatemu. So obuzizo otya? No, bagenda kunzita nodduka. Gwenyini gwali ogamba bannaaye tukabanje. Kalulu kawedde mu kyo kamandinga ati katubanje ate nze bagenda kunzita. Ate oddusa ate gamba okulayira bakugwa nkomawo. Kati simanyi abatemba n'abadduse nga tebaliiwo baana abalazeewa. Bajja kuba beekukumye. Neero oyagala omuzungu addemu kutwala ati after that. Kubanga ogenda kudda odduse mu ggwanga oba bannange kiri eri baagala kunzita. Akulayira bakunagwa okomewo. Oyagala in future demogana abazungu baagala kunzita bakutwale serious. Kungu buli embassy y'abazungu gy'olaba wano eriko gwe bayita military attaché akulira abasirikale ku embassy n'abambega baabwe. Eriko gwe bayita political attaché akulira desk ebyobufuzi enoonyereza ku ebyo byonna. Time etuuka abazungu abo ne bakoowa. Abanupu muganda wange Kyagulanyi nsonyi okumwogerako ennyo yandikirabye bwe yagenda luli ng'awenyera luli lwe yagenda awenyera luli reception gye yafuna si gye yafunye kati bwe yagenda webweru luli lwe yasooka lwe yagenda awenyera ng'akutta omuggo yambadde engatta enzito ennyaniriza gye bamwaniriza reception gye yafuna si eno gye yafunye yaluno yabadde ekyo saagoberedde nnyo kyaganye kye kyabaddewo kyaganye ate attention yani yamuwadde attention kisigadde gira mu bbaala eri waliyo ka concert genda okatuulemu ninga ali mukusika n'abantu ab'amaanyi mu ggwanga eri akati singa gomanyi idleness eri mu America osobola okusinkana baba kuwalagi n'ogwa mubali n'ogwa mubanono ogenda okulya nti meya w'enyindi ategese kaafuka ogundi waliko conference genda okatuulemu bali kuki nemanyiza nemunywa olusinziza walagi mwera kuba buli gwomulaba nti muzungu nga wakala njeru mulowooza nti amatalinga
reception gyafuna lisi gyafunye kati lwaki embassy zaabwe ziba feeding a lot of information about the opposition. We need to sit down to them to calibrating how to move. Ne currently as we are in disarray. Okay, oyogedde ku kyokulayira ombuuza nti abaka bwe tebagenda kulayira because balayira 13, 14 ne 15 ng'abaka abalala bonna be balina oba toyagala balayire kubanga baawangula constituencies zaabwe mu kalulu akali free and fair. You see, tosobola, you can't eat your cake and have it at the same time. Tosobola, amaloboozi agandi badde gava mu babaka wano badde bagenda kulayira. Gandi badde garayiminga in tandem n'oli aliwa. Gowulirayo abanja akalulu wano. Mu babaka? Kati kinaganda mikwano gya Museveni okujja. Kimbuulireyo. Bwe balonda abaka na munana uliamu abanja akalulu. Tuneba naye tugenda kulayira naye aka president kali katya. Ate tibali yakinyeka. Bakiriza. Well, nabadde ondebo Munyagwa omu ku bagenda okulayira. Ne mubuuza ekibuuzo kye kimu naga nti kungu baatubba ku bwa president. Ne tuwangula obubaka bwa parliament. Kati n'akatono ke tulina yagala tukaweeyo nga tuzira okulayira. Teri amugambye kuzira. Obwa president n'abuvaako bamubba n'abuleka. Wagamba abaana bakole eggaali. Wagamba abaana betege ku kabanja n'obayisa ne mu training. Oyo yennyini gwe bakozesanga example Honorable Munyagwa ojjukira nga bamu training okubanja akalulu ojjukira. Nyiga Munyagwa nyiga n'anyiga. Vimba Munyagwa vimba n'avimba. Kati training y'okuvimba n'okunyiga yakola yaki nga takabanjiza bwatu ali tusuubira. Yani badde kamanda wa Makindi. Okunyiga training eri gye bamuyisa mu drills. Vimba n'avimba nyiga n'asiba face. Kati tetugambye nti tolayira naye okoze ekikabanja kali okirabye nti wali olimba abantu ng'onoonya kano kafo okitegedde nti wali olimba abantu nalaba Honorable Tamaguzi wano nga kugamba nti nze ngende nkabanje kituma lusoka njole ate wali olimba ky'abantu wetondere bannayuganda gali nalimba nalinimba kati ojja kuddamu kubalimba ki so but it's a terrible thing. These over 40 MPs abasuubiza nti bagenda buli omu yali ayagala kifo kye neera bwe yakifuna alinze kulayira jo actually nabalabye nga bagenza okunona ebbaluwa zaabwe tasobola ezibayita mu kulayira kakati gwe oba oyagala kukola ensobi producer afisinga tulaba ku bifaananyi byabo oba oyagala kukola ensobi bayita abo nana mu abameka bagamba mujetese nga tunalemesa Museveni okulayira ne basobola okujja ndo kati kangubuulire teri bantu baagala gavumenti ya Museveni esigaleko nga beemupi njagala kule ebifaananyi by'abakulu teri bantu baagala gavumenti ya Museveni esigaleko bwe babadde bageza okuleeta ebbaluwa zaabwe teri bantu baagala gavumenti ya Museveni esigaleko nga beemupi gekungu gwe mu bwavu buno edewe saagala nnyo okuddamu ebibiri peti but kyenjegezako okulaga omuntu amaze okuwangula obwemupi kati abo nga bo bala sitayiro yaabwe ayagala status ko kati esigala obutebenkevu busigala because alina okufuna byafuna buli mwezi so kyengezaako okulaga nti producer tulaze ekifaananyi ekya cabinet twagala kulaba nekakutandalo emboozi gye twakoze olunaku olwajjo ababaka nga bagenda okunona ebbaluwa ezibayita okulayira Secretary General Bongo yanaageza Kamutanda n'ayita meeting nti banaye mujje mu ababaka abayitamu ne bammeeya tuteese ku ngeri gye tulemesa Museveni okulayira tekibaawo tebajja bamuwaayo ne ku poliisi ageza agifulumye ali mu kutulemesa ali mu kutulemesa shia Museveni bw'atalayira ate ffe tunaalayira kati ebyokubajjako lwe babivaako ate basobola ebyo tebabisobola abakulu so buli omu yeefaako ku lulwo exactly bakozesa bannayuganda buli omu kufuna akafo kafunye asigalewo simple so it's very unfortunate naye byabazungu babisoma trend zezo abazungu bazisoma kakati zitunafuya nale mukwano gwange Muyonjo Hussein Swengere ng'agenza okunona ebbaluwa ye nalabye mukwano gwange Honorable Zambale Blasio Mukasa agenza okunona ebbaluwa ye abantu baba nalabye mukwano gwange Sebina which is very okay naye temuddamu kulimba abantu next time kuttisa abaana akola eggaali kalayi natagenda kaba nga mulimba nzajala nnyo omuntu ayogera ky'anaakola naye nze mbabuulira singa nze nafuna obululu bwamu obwo nze siina bwenzi yinza kudduka nga bannayuganda bampadde obululu miliyoni 2 n'omusobe sobola kudduka sobola kudduka ekyo njala kikubulire kungu
so kyaggwa ekyo kyaggwa balinde kulayira baweereze bantu baabwe abana abaweereza abamu abaneddabulula but ebyaggwa mulowooze ku myaka mirala 5 wow nga kyabugunjufu neera okubaagaliza Parliament ennungi because teri bufuzi butava eri Katonda just ke tuba tubakwatamu ensobi kali ke bakyamuukiriza bannayuganda naye buno obufuzi Katonda yabuwa tubaagaliza emyaka 5 emirungi. Okay, cabinet eno bwe yali etandika abavubi president yakoze ekigambo bavubi fishermen, how has the fishermen cabinet performed? You see, it was first of all newunya lwaki president yakozesa statement eyo kubanga alinga aleese abantu mu bifo bya gavumenti okubagezesa nga bagezeseza ku bannayuganda kubanga gwe wenyini abalonzi wojja n'ogamba leetedde abavubi okuba omuvubi kibi maybe alina context mu yakyogerera Bible eyogera ku fishers of men no not fishers of men Bible beyogerako eyina abavubi beyogera baali abagoberezi ba Yesu ye be yayogerako omwali Simon Peter muganda we Andrew John obajukira ba John yabo the fishermen abasobola nti Yesu yagenda actually president yakyogerako nti Yesu yagenda mbayivu ne bonna ne bamuzalawa naga sina kyakola kangende nfuna abavubi bange yes but so simanyi lwaki president ye context mali yagenda nti awali wavudde abantu bemulabanga bakitalo yalesa bemunyoma babatambuza nabo government owekitiibwa president eyo bw'oba experiment eyo gye wakola tebagigezeseza ku bifo bya waggulu bwebityo experiment eyo ekola ku RDC ku bwaki abavubi gye yandibasoose wano n'aleeta abantu beyekakasa nti bazze kuweereza baki bannayuganda abantu bw'omala okufuna emyaka 5 nga president wa Uganda kakati ffe abasigadde ng'abalonzi kubanga nze nali presidential candidate naye kakati okuva nga 12 nja kuba mulonzi owa bulijjo omuntu owa bulijjo kati ffe tuba twetaaga service delivery service delivery wekitiibwa president tetugenda gifuna ng'oleese bantu kubagezeseza ku mulimo nga bw'obadde ne cabinet yo kankuwa ekyokulabirako a lot of inconsistencies zirabikidde mu cabinet eno okulagira ddala nti cabinet ebadde y'abavubi natunula juzi lwe basala omwana obulago olujjukira honorable Baram Barugahari honorable John Kureza Muyingo yagenda omanye minister bw'aba ayogera aba communicating a position ya cabinet yagenda egaba n'agamba amasomero gano tugagadde nga minister of education gonna kindergarten primary ne secondary kubanga wadde twali mala kwokero yatta abantu waliwo ne party twalina we ought to have investigated into the fact that was there waliwo bulagajjavu negligence ku side y'essomero ekyo teri yakyogerako so nsuubira minisita kyali atunulidde ti amasomero gano kangaggale omutemu abafa okuva eri nayingira mu compound nasala omwana asooka owokubiri somero ekyo litabadde n'asikaali security yes waliwo criminal negligence ku side y'essomero ndowooza minisita Muyingo kyali atunulidde nti amasomero gano nago galina ekyokwanukula honorable Balamu n'agendawo olunaku olulala naga ngaggudde kindergarten yokka yebesigala ono ge yaggala oli yagaggula eyo waliwo miscommunication waliwo okukonagana wakati wa ministers tekirina kubaawo minister ombwa actinga he or she acts on behalf of the others waliwo that presumption eya corrective responsibility tunuulira mu trade order wano byokwoona abantu omu yavuddeyo n'agamba gavumenti eyimiriza David Bahati yavuddeyo n'agamba gavumenti eyimiriza galinda mu parliament ya Uganda ogenda nga bakoona business z'abantu okwetoloola eggwanga MP minister omulala wa local government yani Magezi honorable Magezi Raphael n'avayo n'agamba wacha kakati tubadde na cabinet ki ani abadde ayogera di oli wabadde ayogera position ya cabinet kikulagira ddala indeed president nga bwe yashiraba ene badde cabinet y'abavubi yes nga bwe yashiraba njogera nga ye bigambo bye olw'okukonagana okubadde kukola ki
Well, haven't they performed? Not. Kubanga obasuubira okubeera nga bayambako kutuukiriza manifesto yaabwe nga bwe bagisuubiza. We can go there as well. Yes, we can. But they have a manifesto as the NRM government that you expect these ministers to help fulfill. Yes. Oba tebakoze ngoga otunulye sekita mu sekita. Tulabe for example ku byobulamu. Ebyobulamu mbuulira minister w'ebyobulamu. Because me, I even got surprised. Natwala omulwadde mulago nga yeetaga CT scan. Ne mutuusaayo ne bangamba yes, we would have done it, naye tumaze wiiki nga tetulina contrast. Contrast abanga ink. Nga bateekamu muntu olukuba ekifaananyi nga ekisooka bakuteekamu ink. Atambule balawo buli wamu atuuseewo amakulu omusaayi gutuukamu buli mutwe buli you get the point. Ne mbabuuza bamujja mu ggwanga kinagamba ali wali ku Bombo Road. Waliwo batunda ebintu bya lab. Singa olinamu ebiri wandigeza n'okagula n'ojja nako. Ng'oli mu National Referral Hospital. National Referral Hospital. Esingayo ne ngamba kanziruke muzaali musanvu gwakyo ne nziruke ekiruddu. Muntu agudde wansi twetaaga CT scan aseeredde n'agwa. Ne ntuuka ekiruddu ne ngamba ekyuma weekiri byonna we bina yakiko akola ekyo ky'ogamba. Atuuka 3-4. Nejjukira ono azirise. Afa. Naye ng'ekiruddu bw'oba oyingira okuwunya okulyawo kokka ebweru. Wali tuzeko ekiruddu? Gambuulira stench eri awo. Kakati n'ogamba minisita wa health kati kyatulaga kyaba atulagayo kimu. Enguudo. Minisita w'enguudo. Then batubuulire. Sooka kubanga kakati ekirungi n'ez'omu Kampala Ministry of Works yazitwala. Kapach ak'oluguudo mu Kampala baggala akakitundu k'oluguudo ne kamala omwaka 8. Tona kyetegerezaako. Ate nga tekulina plan. Edda ku mulembe olaba akatiyo kamu ekera ne bawumula. Ate nga edda ku mulembe gy'abassebaana baani bamuzeeyi waffe ssebaana baani mu kibuga enguudo tewafunanga contract ya luguudo nga tolina flood lights. Ng'osobola n'okukola ekiro. Walina kukolanga kiro mu kibuga mu makkati. Naye kati bagenda mu kibuga mu makkati ne bakozinga jaamu ng'omuntu alika kilomita kamu n'akamalako emyezi 6 ng'ali okwo. Kati n'oyiwa enguudo naye simanyi kye tuyinza muwa. Tunuulira olutindo lumu mu Lwera ebbanga lye lututte. Olutindo ka section k'olutindo. So well ebyenjigiriza zero. Twakakyusa ne curriculum obiki. Zero. You a teacher. Zero. The moment omwajja ne mulemwa buli lwe mutusuubiza nti mujja kuregulatinga school fees n'abalimu okuregulatinga. Zero. Nursery kindergarten netuma omwana ebintu ng'alinga agenda kutandika edduuka ku ssomero. Zero. Omwana wa kindergarten natwala rimu z'empapula 3. Omwana wa kindergarten bazitusaba natwala rolls za toilet paper rolls cartons 3. Mwana kindergarten nasula million 3. Zero. Ate Ministry of Education is zero. Gender, labor, youth. Wachiri bala mu mulaba alabako nga batisa. So nga tuddemu. Kubanga yote of course ne budget eri. ICT and national guidance. Zero. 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 Masimu negabba ne data w'abantu kuma companies z'amasimu zibba ne data w'abantu ku masimu lyawo mutunula. Zero. Science and technology. Zero. Mwatusuubiza vaccine eriwo. Zero. Kati gwe zero. Mbulya ministry to surprise nze wano nti ono yabana yalanze kino. Fundako n'ekiwanda weyabeera wa tourism yaleeta Rolex n'empaka z'obubina. Minister w'ebyobulambuzi Kiwanda Suubi yaleeta Rolex bagita Rolex Expo Festival. N'aleeta ne obubina yabiyita ki? Miss Kavi Uganda at least. Nasanga nali kita kya kusaaga nali ku nnyonyi nensanga Omuyisirayiri namusanga nali ngenda Bahamas atudde n'Omuyisirayiri Omuyisirayiri nangamba I love Uganda. Why? Nemugamba oyagala yoki? Namba you know Uganda is good. Uganda food is cheap. There is something called Rolex, you know it? Akuwania Rolex. Yangamba it's a toaster. I know where she eat, and it has bread on top. Inside the eggs, they can put cabbage. What?
but you always get it at less than $1. Kanenda bantu chiwanda ya market yeah at least ina share yakola kati bana abaliko mbulya ministry ya tourism kichi yaja nacho ne tourism yemu ku sectors ngo tulete okumanya kibi tuli mu kaseera kabati abaga natuka ke Entebbe nga toyite ziflashing am airport muyita balambuzi bajje nali mpseke Entebbe nga amasanyalaze gavudde ku esiteriko oyita balambuzi bajje Messi yukajosanga ngoyingire gwanga sometimes webuzo omulambuzi wajje Uganda ekifaananyi kyafuna ku airport okay. And defense at least okay disaster preparedness zero why gendo labe tuina ba refugees walaba amataba wano tuina ba refugees abali abakyali mu IDPs over disaster ne kakate bafuniranga solution abo mbali kasese ina ba refugees 1000 River Nyamwamba yatwala amayumba gawe tabafuniranga ne kibabadizawo ne kakate bakyali mu atigana ngebududa n'abaana tebasoma zero well wano etaka we yayimbuluka ekitezi government yayamba zero well energy and mineral development at least energy bagoba umeme bagobani ili company katuna UEDC at least inemiwendo kasente boboteka ko yaka fomanya abantu babulijje ebintu birabira mu nsawo boboteka ko yaka buyini tusofunako bunjiko kati umeme ekintu yali kiregedde ne wakiriko katugumirawo ku UEDCL ana labe ne executive director bamukyusiza ne baleeta ono ntwaka koko katulinde tulabe at least balaga nti balumyeko babayina kibagezezaako okay. Yes finance okujjako kye tubagiramu kiri kimu amafuta getusubira okusimuka balwanye kubanga Kenya amafuta galinnya wiki 3 emabega okay. Kati galinye wano kiraga nti Ministry ya Energy at least ina cherwanye waliwo agenti you've contradicted yourself. Yes, how wabadde ku Ministry of Education gotuli byanjigiriza byokka totulidde ku byamizannyo nakati ku byemizannyo wakiri bakoze bulungi nakuwa ekyokuyabirako kya Hoima Stadium nakuwa engeri Uganda kule gye badde ekolamu bulungi ate yabitabudde bomala okulya okubba sente ku Namboole ng'atomazo bozimba Hoima Stadium nga nnungi kino ekyakoze Namboole kitte ekirungi ekye Hoima nze nasooka okugamba gwayito gendanga nayo ninzija ngamba natulidde Hoima Stadium sekiriza nti agizimbye WNRM nga kisaawe level ya Europe naye ate nge Namboole kifu sente zaffe Namboole nembabuuza kino ekiri mu Kampala lwaki contractor Hoima Stadium sigo mwawe ekiri mu Kampala kino you understand? Yes, I do. Yes, so tuba tugaba maxi oyinza okuba Hoima Stadium wajeyo 30 nenge no jeyo 0 kanofuna 30 out of 100 olimedde okubalansinga well foreign affairs bakoze I think akoze bulungi kosane basajja bakoze waliwo no ali mu America mu Adonia is a diplomat, a nice one waliwo ali Dubai ambassador zakani Kibedi nabuza na yangamba hate tucheba ka kumbere ne tuno okay yes. Good honorable Mao justice and economic and constitutional affairs Mao has served one manyi maunze rwashinga babade minister mulungi that character of his yokubera independent mind okay mfudde minister mulungi good ndoza internal affairs no kaida fantastic man so mu cabinet yonna eyawumudde mu kisanja kino internal affairs josinzo okulaba fantastic General Tafire and another general David Muhozi hands on characters chimba kitekengalo they have always condemned high handedness omuli zomuli nefunde zweranga gama na police ebimukola sivyo tukola ki sivyo tubatuma we want those voices ezvayo kulwaba na Uganda because at the end of the day abantu babulijjo twetaga kuwuliranga police zo zoletanga ministers yamba fe yes well lands Judith Nabakova achononya enonye cha Nabakova mayanja that erratic man oyagenda vuma kabaka zero oyo mayanja zero simanyi na wachi president ya muwanga aze bangeri well makabaka ntaina ttaka zero trade anti banji nziukiza anti bajuze ekisawo kye nakivu
zaba musiba manyi ani oyo oyani it's a big thing okutegera performance oyina individual anti katife banji oyina okuva no you stand outright trade industry cooperatives you must stand outrightly nojayo katika nkwe ekyokulabirako Kampala kyofa togabye nono mwanyina balisewo obuntu obutali mu baminister ba Kampala yes obuntu ziwat bali kyofa togabye ne Hajati Misa babadde ntachi tebabadde nyo that brute hand yali ekozebwanga bannabo ababasookawo bano babadde tebabikoze nnyo yes bagezaako wachi okay bane ngenda Kampala Hajati Misa bravo agriculture yani honorable Frank Nebwino Frank mulimu honorable Frank mulimu honorable this lieutenant Kano tata wa honorable Mwine mpaka nyeri mvudde mu mutwe yes 50-50 nenzo chenchaji nenyako agriculture nenanzi chenchaba nenyachali kimu butawa bantu baffe bintu bya kuzoninga gwanga lino abantu ne balime ebintu nga biriko obutale yes no mugamba ne mwana abantu advisory work advice ndibana mulime kino kijja agriculture ministry agriculture wakisimanyi lwakiteyongera component ya kunonyeza abantu butale atone jeno ateke zero zero balete enkola let me tell you zero why balete enkola one tekyali abanja okuva ku mulembe gwa kekero yajja nga sitidde teri abanja government n'asasulu teri record has it teri ajanga abanja government n'asasulu kati kutosobola kubeera attorney general the head of the bank gotundia side ya government yokajo sasire yes government yonti buli bwene jange esingiddwa omusango kwa omuntu ne bwana kota omuntu bwana alwana na wangula government kwa gamba etajja kufuna bwenkanya olokuba government yo yamanyi tegambwako kiriyo wakiwanuka senior council musajja mugezi nnyo ne council wakafuzi actually kiriyo wakiwanuka is one of the best astute lawyers between mu gwanga lino twasuubira nti ye bwana abeera mu docket ya attorney general binje bigenda okukyuka naye tosobola genda ngo complaining ku kitongole kya government oba ku government kiriyo wakiwanuka nakuwa remedy yes yalinga agamba a protecting interests za government executive okusinga banna Uganda zero still talking parliament ye 10 mweri mukufundikira emirimu gyayo wali mu parliament ya 10 ya 10 eno tobadde ba mirimu gitambudde gitya nga wenda kugamba parliament eno eye 11 erazo omutindo gubadde gwa kibogwe nnyo ekigiraziza omutundu ogw'ekibogwe parliament lyesiga eryokubiri mu masiga asatu aga government hierarchy bweri executive yesooka ne kuddako parliament ne kuddako judiciary sigeddamu hierarchy eri nti parliament basigali akumeka yakubiri naye era ekigifuula esiga eryokubiri kwe kucekinga liri esiga efuzi eri executive okulaba nga terikozesa bubi maanyi gaali waliba n'amaanyi mangi naye era omulimu gw'okucekinga executive mu parliament accountability na biki abagukulemberamu baba opposition ebiseera ebisinga yes kakati parliament bwetuuka nefuuka namba lujega ebyobulembeze mu ggwanga biba bifudde kanku example juzi awo ebibuga byonna bakedde nga tumanyi nani yawa kiragiro nebatagogenda nga bonoona bizinesi z'abantu bazikoona mu Kampala wawawawa gwawuli eddoboozi lina mu parliament erikangula omuntu yena akangula ku ddoboozi nti kino ekigenda mu maaso kintu ki ekigenda mu maaso wano parliament bwawulira ebiboozi bino baabayise ne batwala miliyoni manyana baabayise ne bakola oluparliament lweyafa lweyaluzinga gundi yaayo relevance parliament buli lwefuuka namba lujega oba nefuuka sekibotte government nga government ebejja kukola buli kyeyagala nga teri agikoona ku mukono so parliament ye 11 eno ebadde parliament nafu kubanga yatandikira ku ground ku springboard ya corruption balinyira kadaala ka corruption nguzi kwagala sente kyobola ate liteeka lye baleese gavumenti erisangamu n'obuzibu okuluyisa ate kukerera etandika nnyingi
batandika na kuwakanya tetujalikiza ogenda okulaba liise nga tewaliwo nakavuyo naka bagenda bakivaamu mpola kati bukuno okuwakanya kuba bakola babatumbula bbeeyi yaabwe ojukira the UPDF Act Amendment Bill ojukira etteeka ly'emmwanyi kati olwaliro yina lino lyaki sovereignty bill batandika bakyamuukiriza bannayuganda ne bajja ku talk shows ne bakola ki ne boogera ne bekyanga limaliriza liyise nga tewali wadde ensindikagano bwetyo parliament bwebadde but they've been able to pass over 120 bills naye nga gali mu bulungi bwa munnayuganda kyangu nnyo okuyisa buli tteeka naye liba mu bulungi bwa munnayuganda the moment wayisa etteeka naga constitutional court erisudde mu kasero kitegeeza kye wayisa ggwe kifu gabadde mu bulungi bwa munnayuganda well biki ebinajjukira ku parliament eno ye-11 wawulyako story emiliyoni 4 ezaleeta obuzibuuzi bagamba omubaka wa parliament kagabo ze yazza yes omubaka wa parliament nojja ku boda nojjamu ejaketi nojalirirawo ne bateeka emiliyoni 4 nozisibanga afusiba ekifuluusi nodduka omubaka ze bannayira ebintu yempulidde mu mulembe guno bye nali siwulirangako a member of parliament nti ompitira miliyoni 4 nenva ewaka ne nenya boda n'ekisawo nenzija nziyolawo nenzitwala nga simayo bakamera endabo batendaba ne bawandiika ojjukira gundi gye bawandiika petitioni werabidde waliwo endala 10 honorable Ssenyonyi we yali nga leader opposition ne batuula mu office ye ne basaidinga petition eyokulwanyisa enguzi mu parliament tugenda buli atasayininze kuno tujja kumanya yatutte 10 byakomawa byafiiraawo kankunnyonnyole parliament babadde mu kyebayita parliament ye-11 kyebadde ekola omuntu bansonyiwe naye kibadde posturing kyeki posturing okwetegategaawo n'ogiraagira ngeri yakiyayayo n'omala n'okwatawo kyokute n'oweta neera bw'olaba munnayuganda yenna mubuuze nti parliament ye-11 gwe kiki that landmark oba iconic business gy'olaba mu parliament ye-11 paayo kimu tayinja kukifuba ne bamenya business z'abantu mu Kampala ne bamenya mu Buganda mwonna buli kibuga ne bamenya Uganda yonna nga ababaka ba parliament musirise nga ne mu Buganda mwe musinga mu majority mwaba opposition Kampala yonna ne bagikuba ne bagireka kutaka wakiso omukono byonna ne bakuba business z'abantu nga musirise mutunula butunuzi muti well enkolagana ya parliament ne executive relationship ebadde etya kubanga ebadde nnungi nnyo ate ekitali kirungi mu mateeka tebalina kukolagana nnyo because nti parliament yeyina okuchecking executive nebyekola ebakyekinze tebakyekinze kubanga babadde mu oversight tekoleddwa buli okkiriza handouts ezive mu executive ezisente nga muziyoola buli ojujja oyina omusaala omubaka wa parliament bakuwa emmotoka bakuwa buli kimu bakuwa wardrobe engoye zoyambala bakuwa ennyumba mwosula ku sente z'omuwi w'omusolo enguzi olya yaki sente ozaagazaki well twabalabako nga bagenderubwa ku ddwaliro rekapineti byonna badde babikola kukangamu naye nga tekiguka bakoze ebintu bingi bya posturingiddeko biiru y'amafuta biki bintu bingi tujjukira wano kakiiko ka Kosaseke wakulemberako Honorable Ssenyonyi ng'akunya ne babaka banne eyali akulira ekitongole ky'ennyonyi kya Uganda Airlines neera ripooti n'ogiwulira matanka ne yavaayo gwe ripooti wagirabako byakomaawo lwaki you see mu Uganda waliwo kye bayita okusikeeriyo oli muyaaye ekimala nze ngulowooza ndiki ondabikira ng'omuyaaye naye nkubuuza oli muyaaye kyendaba kyekituufu kulabikira ng'omuyaaye yes mu bayaaye balimu olulimi lwe bayita nze ndi muyaaye we bwayise ng'oli muyaaye waliwo kye tuyita okusikeeriyo osika omuntu eriyo ofune ky'omugyamu otya otumbula omuntu eriyo ofune ky'omugyamu osuusuuta omuntu asi kumusuusuuta omunyenyanyenya n'osika eriyo bakiyita kusika eriyo omunyenyanyenya n'omukangakanga ofune ky'omugyamu omusika eriyo eriyo gisika ekwate netiwaaka yo esika netiwaaka yo kikyoyagala so
bino byowulira nti bagenda ku Civil Aviation Authority bagenda kudwalira Lubowa mbulya then ne bakola ki waliwo lwe batuula ku madaala ga Parliament ng'ani abayita ojjukira ne bazira entuula za Parliament aga tetujja kutuula ate ani abayita baddeyo bezzaayo bokka bye baali beediimidde byali bivuddewo. So Parliament ebadde mu katemba general po katemba sikeri on tufune chetu you see si bonna but majority ekyo babaddemu kusika eri ni sikeri neera ababaka ba opposition nga 10 be babadde omwo nga bali genuine bambi nga balwana ninga nabo kye balwana nabo tebakyakitegera. Well tugifunyemu ng'abantu babuli tetulina kye tufunye mu Parliament nze njagala omuntu anchallenge nga tufunye kino myaka 5 gyonna ne batuuka you see twabasindika kutuweereza fena twagala as our representatives kambo ekyokulabira ku fena twagala obutebenkevu ne order trade order mu ggwanga lino naye omukkiriza abantu bakwate bulldozers basende business z'abantu nga mutudde mu Parliament muli ya sumbusa na biki muba maze okuva ku tulina kituyita matters of national importance ensonga ezikwata ku muntu owa bulijjo mu Uganda zibaddewo nnyingi naye nga tetuwulira eddoboozi ku Parliament. Well ensonga ya appropriation tebagikoze nga bwekisaanira ng'eriwa budget etambula yayisibwa mu Parliament budget eno etambula yayisibwa mu Parliament tojjukira waliwo gye baayisa president n'agigaana eno yennyini eno yali eri yaggwa etambula neriko kati bagiyisa president n'agizaayo n'agamba mugikyuse bwe bagikyusa yadda ku fulo ya Parliament okuyisibwa omulundi ogwokubiri. Such an illegality netambula nga namwe abaka mutunula eba Parliament budget je tulina executive kubanga nzijukira twali tumaze bali bamaze n'ogisoma ne budget speech ngewedde bamaze n'ojjanjulira eggwanga Minister of Finance gazaayo n'agamba kakati bumaze okugisoma eyise ani yabagaye mukyusa ebintu byange ngisazzaamu waddeyo okuwulira okusoma okuyisa budget okwokubiri. Speaker yaddamu nayita ababaka ne bakola mukulu kye yali ayagala mukolo munene tolooza nti biba bityo bagenda bugezi nawandiikamu ebyomukulu budget gye tulina yakolebwa president ye olwo aba akulaze nti oli weak kyeyabalaga nti n'omulimu gwammwe temugumanyi because I expected Parliament to stand their ground kubanga appropriation ya Parliament na I expected Parliament to stand their ground bagambe mukama waffe your excellence much as you are the head of state ne mukama waffe kyetwasazeewo kyetwafumbye ag'omugongo tebagulina noba osobodde leeta supplementary twaba tugikola ki tegiyisa omugongo gwababula eba ekyali Parliament. Well president goyogerako enfunda nnyingi buli wafunye nga omukisa okwogera ku Parliament kagababeera point of order. Yes kubanga ne size Parliament ya Uganda katuyina kye bayita kokota okimanyi tuli babaka 5 something ko 5 bwali abavubi b'oku nnyanja ekitimba bakiyita kokota kimanyi bakisula balina ebitimba bibiri balina bungulu ne kokota manyiko kokota bungulu simumanyi bungulu tomumanyi naye kokota bakikasuka mu nnyanja ya kilomita nga 4 ne musika kireeta ebikere tetusobola kubanga tetusobola geraganya Parliament ku kintu ekyo kubanga mu nnyanja kijjayo ensonzi kijjayo mukene kijjayo ebikere mba mwina abaka 549 nga te mukyala basayinizi nti ndambe ekyakula gwe tolaba nti ekyo kokota kumpi 549 gwe tolaba nti eyo kokota mwatega ekitimba kikokota. Bannayuganda seriously nze obulamu bwange manyi ti Katonda yagawa obukulembeze ne twetaaga tu analyzing ensonga ya Parliament time etuuse tujogereko serious tukyetaaga Parliament ya size abantu 529 antu waliwo n'abalala special interest gwe bagatte gatojja kulaba nga bagenze waliwo ababakadde waliwo UPDF anti mwemwe temubabala mwegenda ng'ogattagatta kojja kulaba nga bawezi abavubuka mwe namba gye mwogera abo bonna tebaliimu ne ababakozi naye njagala mmwe bannayuganda nammwe mwebuuze gye muli tukyetaaga ennamba eyo. Well, ekimu ku bya omuntu omu bwaki Kawempe North ne Kawempe South mboziwo omubaka omu oza tasobola kubeerayo na posturing n'abeerayo nga totadde ku burden ku bantu babaka babiri Kawempe ne bano mbaka omu Kawempe ne bano mbaka omu makini ne bakyayongera okutema buli olukya bakyayongera okutema endless tujja kwesanga mbabaka 605 naye nga economy yaffe esobola okusaba naye nga tubeetaaga kyekibuuzo
Kenya erina parliament bbiri eya wansi n'eya waggulu naye zonna bw'ozigatta teziweza ababaka 5 etusinga abantu obungi etusinga economy erina parliament eya wansi ne senate naye bw'obagatta tebaweza ababaka 5 ffe mu region ffe tusinga ababaka abangi eggwanga lyetisse omugugu gw'ababaka ogutalina mugaso gutuyinza obuzito tegulina mugaso Busiro South n'Entebbe municipality bwoziwo mubaka omutabeerawo n'apositaringa n'abeerawo ndaba byakweraga bwerazi kwekola ki Kampala no kanti yoina ababaka do you still need to have right honorable speaker Kadaga, right honorable Anita Amongo, right honorable Nabbanja nga women MPs kubanga byatekebwawo ebifo for women emancipation nti abakyala tubawa amaanyi nabo beetabe mu byobufuzi bavuganye n'abasajja omukyala nga Kadaga abaddeko ebisanja kumpi 6 okyetaaga okumuyisa mu kadirisa k'abakyala kubanga already ali empowered. We need to sit as a country naye mwe lwako otwogera katulira awalampa banne olwokuba etaliyo no this is our country tulina okutuuka time etuzo twogere ku bintu bino twetaaga what do we need twetaaga okwamendinga etteeka electoral commission twokyuse mu ssemateeka tufune ne electoral commission efuuke an independent electoral and boundaries commission abukiri Kenya that independent electoral and boundaries commission etuuledde mwegazi esaleesale Uganda awetaaga okugatta wagattibwe constituency zeetaaga okugibwawo zigiweewo tudde ku babaka nga bwe atista ababaka nga 3 abajja mu nsawo yaffe tufune parliament ey'ekigero gye tusobola ate nga n'ebisaanyizo babirina ekimu ku byasinga nze okunewunyisa ng'omuntu mu parliament eri mu kufundikira era ng'omuntu omuyivu ekyampisa obubi ye komiti ya parliament oba yali ya defense weyayita omu kubakulira amajja wano mu ggwanga General Muhoozi ajje tobalamiriza yayita CDF naga nti sisobola kujjaeyo nyinza n'okubakwata mu badikuula clowns yagamba dikuula abo kakati and Waichanuma nti parliament n'ababaka bayita badikuula remained silent ne bagenda maaso ne bayisa ne budget ya defense nga General Muhoozi talabiseeko n'avuma tebadikuula nga ne agenda mwabo ne bayigenda maaso ne budget ye ne bagiyisa nga taliiwo kubanga idea etoyisa budget ya defense ya UPDF nga CDF talabise CDF wa UPDF ali ku level ya prime minister wa defense wa ministry ya gundi ya permanent secretary wa defense okuyisa budget ya UPDF CDF ne permanent secretary bayina okulabika bonna babiri okwanukula ebibuuzo kati accounting office omwe abagambye mwe muli baddiikuula ne amala obudde namu mwene mugenda mu maaso ne muwa budget otyo omuntu budget otyo omuntu budget akunyoma bwati tetulinawo parliament twali ne Bassekikubo ku biseera bya General David Muhoozi nani tulaka kiko ka defense ne Ssekikubo ne Mwanga Kivumbi ne tubayita ku biseera bya General Katumba twali tubabuuza ba General ba UPDF nga tebaagala kwanukula bibuuzo ne tuggalawo olugi yamugalawo olugi lwa parliament tukati muyite mufuluma wano olwo room tukati mumina gye mulaga twaba wamba statement nebeera omwo akavuyo ne kasu muyina okwanukula mbate muje n'omusanyufu oyo gy'omubuuzi ali mu PS wa Ministry of Internal Affairs gyo babuuzi General Bakahumula yali wa CMI twabagamba teri afuluma wano ebimuve mu jogo lyamu ate tebali armed bandifulumyeyo bati twabagamba tugenda kuyita sergeant at arms abayoli teri ava wano mwanukule ebibuuzo basi ekyo poliisi ebayoola wano ne bakakana buli munana akakwanukula kibuuzo buli munana akakwanukula kibuuzo you see bwe mugakkiriza gundi CDF abagambe mwe baddiikuula nga ne alabika gye muli mba mukiwaddeyo kyonna well nga tugenda okuwummulamu bino byonna bibadde bwe bityo yo parliament ye 12 ogisubire kuba ey'enjawulo not at all tugenda kudda mu kintu kyekimu yes ninga waliwo excitement nyingi one mu be balonze but two ne mbalonzi bagamba waakiri bano parliament yonna eguma opposition ereeta omuliro mu parliament opposition mweri olaba togikwatako oyo tetwali bangi naye togikwatako yafuuka controversial because aba opposition we stood our ground
bw'otunuulira ttiimu y'opposition gye tuwendudde nze sibanyooma sikunyooma bantu naye kujja kuba kusaba nnyo okuteekawo omuzinzi ate mbabuulira ojja kulaba teekawo abiri bino the MPs elect kati nga bino injustice obutali bwenkanyo badde bukolebwa ku basuubuzi eggwanga lyonna amabuloboozi wandibadde ogawulira agababaka nvuumuulo zaffe ezijja nga zatandise dde okwogera bana ebyo mukola abantu bange sibikkiririzaamu naye challenge tulina ku babaka ba opposition kati abagenda mu Parliament ye 12 abasinga babalangirira ku busimu igamba n'ogwo mumpeereza ogwe who is that mumpeereza okunoha nohogo yes son you just announce do you declare that man declare that man ngengelekiwoya ze nakugamba lwakuba nsirumba atanumbye enkola yange ze sirumba atanumbye buli muntu mmanyi gwe yakuba atisi abopposition ebitundu kinanda kukimanyi buli muntu ayalagira omulangirira so because we're going to kisinza ku opposition opposition ye wa parliament momentum ye setting agenda so opposition ya luno parliament efuluma ye setting agenda teina nti ekyagita batobadde n'abakulembeze ku ludda lw'opposition twali ku mulembe gwa Winikiza twa setting agenda mutogikwata we had a small number naye we made the government look ugly Winikiza yali muzibu yes ate nga twali batono kakati parliament ene efuluma nene eyingira tusiraba wagenda ku setting agenda nkulaizo